Aiza kasekandi sekaya ebyo kuenda ku kyalo gayaza bim kasangati town council mu district ye Wakiso yasimatu so kufira mu nyumba na ba family ye ababi bazze ku kyalo njiro kusawanga munana amnyagulule byo munju natawalekera kantu ababi tebakomyawo mu byembuzi embizi sakone nkoko basose kujja ku bambuzi ze oluvanyuma ne babba ne bayokya emali yeyo nayo nokutuuka okusaanawo tuze munafe abadde alina projekiti y'embuzi n'enkoko baabisaanyizaabo abatuuze bagamba nti babbi bano defense kandi aludde nga balwanyiza ku kyalo gayaza binga olwamaze okupakira enkoko ensumbi 15 mu mmotoka ne bakuma omuliro ku nnyumba ye bwe bakasusa akadomola akalimu mafuta ga petroli waggulu ekisasa 5 agonna gakoseddwa gwakumiddwa bukumu banga babade gwamanyi nnyonyo nga gusi guli waguru nenga nafe tuno nyengeje tandikamu ngebuze naira twanyigiza option iyo nayo na sobola kufuba okulaba nga tuzi bache mwadalundira ekigwereddewo ddala kulike nyumba yabapangisa ati gade nemiti jenyini jayide ndo bakumyo kuva wali bakumana wali nsonda yintu babidwa meya wakasangati Tom Muonge nga mulirwana we agamba antu batose kuulira bugomwe abagenza okulaba ngomulye kukute nyumba ya sekandi otunulire nyumba eri awo amabati gonna n'emisumali jona jona ogira gisiridde kitegeza ne nyumba nayo esawo eno eri mbuzibu tukubiriza abatuuze tusigale nga tuli bulindala gula banga tumutegeera kona ku neiba abatuuze abamba kubaganya empawa kongeri ababi bano tebakozamu obulumbaganyi mtu abalina emitima emibi lwaki temwagala nkulaakulana omuvubuka muto ateekawo akantu ke alina abaana bawulira alabirira famire twadde tubasaba baba bakutumye nga bakuwadde obusentesente obwo obutakumala kuba teri sente mala ku nsi kuno tokola nga kintu kino ate ekitwala ekintu ekingi kati be ekigendererwa kyebwe kibadde kyakubba babuuze obujulizi nti omuliro gwe kukoze eki gwe gubyokyeza banne bakikoze mweddeko sigaano bayinza basalawo by'emisango nga nyigiza saidi emu nensaba amusonyiwe ye ngayo omusajja bamulanga bwereere naye ekyamazima atalasa ebigambo byeyitibwa njagala nnyo okusala omusango mangulaba amazima agaago naye ndowooza nabyo biyinza okubadde okubindeetera ye ndowooza ku mutima gwabe kubanga bindeetedde obuzibu abamu banyiga Edward Kakwaya omu ku bakulembeze mu kitundu asabye RDC we Kasangati okubayamba ku bavubuka batakwatibwako abateeka batuuze emisana ne batwalako ebintu byabwe tulina ekizibu ky'abano abaana enzaalo ezaawano kati ze zireeta bali kati ne tusanga nga mutuuze munnaffe afiirwa ebintu ebyenkana wano abatuuze bavumiridde bavubuka batayagala kukola ne balowooleza mu kubba abakola ebyambyoni ebyo babiveemu batandika okukola kubanga tulina kukola bukozi okufuna ebirungi nga tuba tubyagala so tubategeeza muna abakoze ekintu kino tubakwasiza Mukama Katonda tunamanya kyabatanudde kukola kino naye okusinzira ku balabyeko n'agaabe balabye abavubuka nga badduka nga bava awo abadde omuliro ogwo so okunoonyereza kukyagenda maaso okumanya ki ekyavudde ku guno omuliro naye nga bwe nkunnyonnyodde waliwo okuteebereza gwabadde mugenderere Steven Bulega ne Ernest Chaze bibakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.